Simanyi lwaki bana Uganda banaffe wano omuntu bw'akuwa omulimu nga muna Uganda munno munnansi n'akuyisa bulungi n'akuwa eddembe lyo ate abasinga omulimu azannyiramu muzannyire n'anoonya emirimu mbagwira bakyayina bayindi n'okompulayininga batuyisa bubi tebatuwa ssente zimala olololololo takwaya the off. I really don't know why that mentality is there. Tulubu omuwa omulimu ng'oli munnansi akitwala ng'omwana w'okulujja alina kweyisanga w'ayagala ajesa w'azayagala and they expect you to understand whether you want or not. Enkuba w'etonya saasobodde kujja ew'omuyindi adduka 12 kuba asuubirayo repercussions. Ndowooza kivula tukyakolesebwa nnyo abantu abava mu nsi endala. Reason being, we don't value each other.